aliwo muri nnya lya minister wa microfinance gwe mwagala ennyo owekitiibwa Kasolo ajje atuuse obubaka bwa minister era aseeko muzeyi njagala ekimuli amusiibule ku lwa minister nyabo tukwaniriza nnyo Naye nsanyusebo atuyambyeko okulungamya omukolo guno. Bakadde baffe abakulembeze okuva mu kanisa ya Uganda ebuna wonna abakulembeddwamu mukwano gwa mukama wange minister Reverend Semazi okuva e Matale. Abakulembeze okuva mu gavumenti eya wakati ne mukama wange minister mwawerereza omuli diso wamu ne kawo. Sako ne sentebe waffe w'eggombolola eno taata kajerero wamu n'abakulembeze bonna abakuyambako okulembera ekitundu kino ku lwa Ssaabasajja Kabaka abakulu ab'ennyumba eno namwandu maama waffe bamulekwa wamu n'abakungu basi bannange mwenna kitalo nnyo kitalo ddala basebo ne bannyabo nze Nabakooza Josephine nga nkola nga principal private secretary owa minister omubezo w'ebyensimbi avunaanyizibwa ku microfinance hajicheyune Haruna Kasolo era ansindise wano okujja okumukiikirira nkungubagire wamu n'amaka gano wamu n'ekitundu kino kyonna olw'okufiirwa taata waffe ono mukama wange minister abadde waakubeera wano mwannyinaze Jime yankubira essimu ku lwokubiri ku makya n'angamba mwannyinaze taata ali mu mbeera mbi nnyo nefuna amasimu amalala mangi nali ndi awo mukama wange minister nankubira ng'alina gy'antuma nali nkyayogera naye essimu yange ya Airtel neddamu nevuga nga Jime agikubyeko giso waffe nali ntegeeza minister ku ssimu yange ya MTN nti mukama wange abalwadde abalala b'oli mu kuntumamu naye ne kiso waffe taata we mulwadde mbadde nsaba omudduukirireyo ku buyambi bw'eddwaliro yenna mwewuunya nnyo n'angamba nti aa taata we amaze okufa nga nze nali sinaba kumanya nti yali amaze okufa era n'angamba nti sooka otegeere olunaku olw'okuziika ndowooza nja kuziika olw'obuweereza bwe tukola n'omwana oyo Jime ate n'emikwano gyaffe emirala mu famire eno omuli mwamirugasa n'abaana abalala mwenna mu ngeri y'enjawulo nze nga Nabakooza neddira nte ate omukama bwe tusisinkanya ne Jime ne tufuukira ddala baaluganda nange ndi waka tunyolerwa wamu olwa taata waffe ono basebo ne bannyabo okufa kuzibu nnyo naye Reverend Semazi atuteeseteese bulungi n'agamba bwe tuba twagala okulaba omutonzi fenna tulina okuyita mu kufa okufa kwabika bingi waliwo okuzibwa ennyo waliwo obubenje waliwo okulwala naye nga nakwo kunakuwaza bwe tunuulidde mwannyinaze wano Lugasa ng'ayogera akaseera ke yayitamu nga muzeeyi amaze omugamba nti empale eno gye munyambazizza yey'okunyambaza nga nfudde kwali kusoomoozebwa kw'amaanyi nnyo njagala okusaba baganda bange ne bannyinaze ebigambo omukulu w'ennyumba byatubuuliridde bibadde bikulu nnyo njagala kuba basaba tubitwale nga nsonga akozesezza nnyo ekigambo abaana naye bwe ndabye baganda bange ne bannyinaze abadde bayimiridde wano temukyali baana muli bakazi bakulu na basajja bakulu muyimirire muggumire bwe tubanga ensi yaffe yakusigala ng'egenda mu maaso n'amaka gaffe gano tukyayina empagi ze twekwatako okusinziira nga bwe ndabye mukadde waffe avudde mawogola mukama wange minister ekimulemesezza olwaleero abadde ne management committee eya ministry eya finance ng'ayina okutwalayo ebitongole byakulembera president bye yamukwasa omuli microfinance support center profila n'ebirala kubanga babalina ensonga ze balina okwanjulira mu bubaka bwe obuwandiike bwampeereza awandiise bw'ati office of minister for microfinance acheyune Haruna Kasolo ennaku z'omwezi ataddeko za leero obubaka obusaasira
Honorable Chairman Haruna Kasolo, atuse okusaasira kwe eri abantu b'enju eno bonna wamu n'abatuuze b'ekitundu kino olw'okuviirwako taata waffe ono abadde omulungi ennyo. Mu ngeri ey'enjawulo nsaasidde nnyo baganda bange Giso Kawesi Jimmy, Lugasa Moses, Mwami Kyalo Henry, wamu ne baganda bange bonna ne bannyinaze omuli Grace Kani omuyimbi. Nebaza Katonda olw'ebyo byamusobozesezza okukola omuli okugunjula abaana mu mpisa ez'obuntu bulamu wamu n'obunyiikivu mu kukola. Tujja kumusaalirwa nnyo olw'ebirungi ebingi by'abadde nabyo omuli obukozi obukkakkamu empisa ennungi. Nsaba Katonda asaasire taata waffe ebyamusobako era amuwumuze mu ddembe. Sisobodde kwetaba mu kuziika kuno olw'obuvunaanyizibwa obulala bwendiko mu ggwanga naye nga ndi wamu nammwe mu kukungubaga kuno. Nzisizza olubugo lwa shillings emitwalo 50 era bwe nnaaba nzize nja kwongera okutuuka ewaka mbasaasireko. Nsaba omutonzi abagumye mu kaseera kano ak'okusoberwa. Nassaako omukono gwe Haji Kyeyune Haruna Kasolo, minisita omubeezi olw'ebyensimbi. Sata Reverend bw'ontumye obubaka, mukama wange minisita sisobodde kumufuna kuba yambuulidde olukiiko lw'agendamu. Naye ekirungi Reverend ono ayogedde weematale, amanyi bulungi kye bayita erinnya Kasolo. Ssebo, nkakasa nti ekigambo ky'oyogedde naddala nga kivudde mu kamwa k'omukulembeze okuva mu ddiini ekya pikipiki, mukama wange minisita bwe nnaamutegeeza mmanyi ajja kukituukiriza. Ate ssebo ssentebe, ensonga y'omuzindaalo ku kyalo eyo nga neeyambisa obuyinza mukama wange bwe yampa mu woofiisi ye gye ntuulamu teneetaagisa kumala kumutegeeza. Omuzindaalo ngenda kukomawo wano ku kyalo ebuwunde nga nguleese osobola okweyambisa okutuusaako abantu bo amaloboozi. Basaba ne bannyabo ebinaaba bijja mu busobozi bwa mukama wange ng'akyali mulamu kubanga yaŋŋamba nti olwaleero minisita wa microfinance enkya tajja kuba. N'olwekyo ng'akyali mu kifo ekyo ajja kukikozesa kubanga n'okkuwa ekifo ky'abantu n'otakikozesa oyinza okulemererwa okugenda mu ggulu. Njagala okubasaba ebyetaago naddala ebigatta awamu abantu mubitutegeeze Hakyeyune Haruna Kasolo ajja kubikolako ate nga tebiri mu kwetoloola. Kawa atudde wano akimanyi bulungi nti emiliyoni 7 z'abasuubiza okukola ekkubo eryo ez'empompogome zibadde mu kkubo ziggweho zamaze okutuuka ku disitulikiti kweziri ku akawunti yaabwe era ntegeezeddwa nti ne kontulakita balaka baamaze dda okumufuna mu January ono oluguudo olwo olugenda kukolebwa yabasa kilo obukadde 7. Mbadde nnaakatuuka wano kaawo n'antegeeza nti essimu minisita gye yabakubidde ng'abasaba buli mugga gwonna omubi eggombolola gwetasobola kukola agubaweereze kubanga eggombolola efuna essente entono baba tebasobola migga egyo. Kaawo amaze okuwandiika ebbaluwa aŋŋambye lwakubagirese Masaka ngiweereze minisita bwenzirayo emigga egyo giteekebwe mu nkola tulabe nga gikolebwa abantu tutambulire bulungi wamu. Bwe tuba tukola ebyo gwe baweereza leka kutunuulira nnyo bya bufuzi. Buli muntu ali mu kifo alina kikozesa akutuuseeko obuweereza bassebo ne bannyabo. N'olwekyo gwe ky'ofunye ekikuyamba olwaleero kye kikyo. Eddiini amawanga tebirina kutwawula. Olwaleero ono ayebwa Kasolo musajja musiraamu Haji Mulamba n'emiru gye yaanze sinza na kugibala kuba buli mwaka agenda emirundi ebiri. Naye nze omuwandiisi we ow'ekyama ate asookerwako okufuna amawulire ge ndi mukyala mukatoliki ate omukatoliki ddala. N'olwekyo ebyobufuzi bino tuleme kubigattikagattika ate gwe atabifunamu bireme kutawaanya nnyo kubanga ababifunamu babeere nga bafunamu gwe ne bikulwanya nga tolina ky'obifunamu. Tutunuulire nnyo abantu abasobola okutusomosa omugga ne babaako we batutuusa. Gutusinze nnyo ayi Ssaabasajja twakuumye bubi kitaffe n'agenda. Tweyanza maama katukusabe otteekeko ekimuli. Ssebo olubugo luno lwe nnina mbadde saasoose ddutwala ku mmeeza emitwalo 50 ngirina wano bakadde bange mu nnaku ezo naziika ekyesiiga
nenda bache narisira bangako nga wazo obubaka obusasira naye nga bano baga mate tubusoma mate muna tuwa sente nti bagenda tuweereza airtime oba network network egali ne tucheunya nnyo basebo ne banyabo olubugondo ina wano era ngira tutusa ku meza ewa mwami jime jibalu mpato tutusa mama nkusasidde nnyo ndi mwana makagano nja kuongera okujja era okwongera oluganda lwaffe lugende maaso n'ekitaffe waavudde tweyanza nnyo nnyabo nnyabo wano waliwo omugga ogaguyita gw'ekibutamu nagwo nnyabo tegusigala banaani njogedde bubi owaawo kati omukulu ali ku migga nnyabo tusiimye nnyo tusiimidde eddala omanyi kibutamu awo tusomokerawo nnyo mama wange kibutamu oyo omujjukiranga tweyanzizza nnyo tweyanze bakadde bange